kuzirira kwati funa president wa nebira byange 2018 jukira tuwana tusala okuva kuluyimba lwe lweyasoose okuyimba netugattako n'olwo lwetubawadde zenyimba bbiri zetusala wawula buli nesalira byange yesalira biki wawula omugwa alonda yoyo amukoledde ki amunyumidde wajaja abanasinga obungi gwe balonda bajaja abasinga obungi gwe balonda ye president basala enyimba bbiri sirumu olusembyeyo basala lwe basoose na luno olwokubiri yes kale ogira otuwamaawo tugira tucakalamu neki na bajaji bwe besetinga bajaji aba tuyinza okuba nga besetinga nga bamaze dda bajaji muli set bajaji bagamba bali set Lord Mayor, Jaku Jaco Wano. JJ, Semanda, Ogena Kujaco Wano. Motesa, Ojaku Jaco Wano. Liana, Jangu. Twagala Kakate Sawe, no. Okwan Peiringa, Chemaita. Name Birabianke. President. Belt. Billy, Kumi. Namunana. Omusipi. Ogwa neyimbira byange kumi biri kumi na munana yes kumi biri